This is the final channel being the no. We talk about Bizondo, we were ready to bail. Tugenda kuba tubifunako tulabe chechi badde chigenda maso. Abasajja badde manyi lero kibaba tutte. Basula chitalia kubanga budroni bubumanyi. Police naku zino ekwatako ira biko komera lye chitalia lye pya. Bali gezeso okulabo bali sobola okusiba abantu. No muntu atalina kya kozoge no bulira ndi ali chitalia. Anyway, katogereko ne Bizondo. Isoka tulina obuzibumu nti amagezi tulina mangi ne tugakozeseza we galina kolera kali bwe tubeera mu mbeera ng'eyo tuba tuli awo okugumya basibe abali awo bazaamuko ku ssuubi n'abasirikale nabo essuubi tebalina nabo okubazazaamuko ku ssuubi okumanya tubazaamuko essuubi onomulaba ono jjajja zoti tumwegayiridde n'atukwaninako abasirikale basatu Bonanga baba mazi. Baba mazi. Tachimanyi ndi musango kwano wa uniform. Ani akusesa musange wani. Kwenye simu ya sisi. So, kati twende tuyi ya wali, twende bazambu za subi, bwe bitio. Choka. Waliwo omuntu. Ajawo musajja mukuru. Mukuru no. Ofinda chemu manyiko, I know zigo bungi. Sikamu. Ataina kazigo kwa mumanyuani. Anobuzigo busuka mukamu bunji webuti. Na ye kigambibwa ndi yakute simu yeje yagula ku senteze. Nasako ya time. Na urugumyo olukomo. Na nambo wangi bandi bubi mukamu muganda we. Muganda we. Aha, muganda wangi bandi bubi. Ntasako
Kali mbwaga ametuwa sako na hatumula mchi. Mchi wa muli yomu vii. Yeah. Kali nengashe muli makuru. Mgana wa. Kali mtuwe wakama angabi tufu. Kati nanga wavikola. Nanga wavikola. Kati nukua kutukole tutia kwa njiza. Kanda mwe chokola. Nalula nalula kati yee wanuwa ina ye goru. Kali ate goru. Ono naalifuna bubi. Yechifana yachifunye bubi. Ndiye chigambo chini sectarianism. Na ya ate eno mkunye nyola Muluganda. Ono arata nyola chilala. Ndifetuwa kama tiyabanyankole. Kali mwaka abasirikale b'ekibuli kansemire kone ku microphone abasirikale abali ekibuli mwebale nnyo mwebale eddala ensonga ye mutambuza mu msango gwa fe kakati gukutuse ne gubavaako kati guli mu koti era tulagiddwa tuddayo nga munana ogwokuna kyokka mwabadde musindika fayiro ebintu byaffe mwabisigazza ate ne badde bino okugirako n'olwekyo tukyerowooza muddiro tunaaba n'amaanyi tujje tubinone kuba tubyaka mujja tusaasira tuyinza okujja ffekka bumbashe mwagala abane mpere abane tujaye ne mikwano ja fe abatuwerekera ye abatuwerekera ku bachabani abane nda gamba gena na bakazi baffe abatuwa ndi gena na bakazi baffe boti bavita gabangaramu ati kati bavamanya chi ati rutiyayo bayo tuwa iriza tujya gena na bantu baso robo ma tuwa tuwa iriza eh kare eh ngera tusibule tuvwani okay makati oga tu siwuli tutya. Ndio ya kalisi ya kakabi. Kemuiliza mukomera. Fashuli bafara vine vya kabi. Ni nene tubadde mukomera tubadde kokoko. Ndio ndio bafara ni ifuma bila game tayimba. Kati. Eh. Omayi mwenyi mangi bombera mbera mwi. Eh. Kati ke muiliza hiyo mukomera. Isoka tulina obuzibu mu. Amagezi tulina manji. Ne tugakozeseza we gali nakolera. Kali wetubera mu mbera ngeyo. Tuba tuli awo kugumya basibe abali awo bazamu ko kusubi n'abasirikale nabo subi tebaina nabo kubaza zamu ko kusubi okumanya tubazamu ke subi ono mulabo ono jaja zonti tumwegayiridde n'atukwanira ko abasirikale basatu bonanga abaza musubi baba maze tachimanyindi musango kwano wa uniform ani akusesa musange wani kwenye simya sibi so kati tubadde tuyiya wali mwezi bazambuza subi bwebityo chokka waliwo omuntu ajawo musajja mukuru mukuru nno ofisinda chemu manyiko aino buzigo bungi sikamu ataina kazigo kwa mumanywani aino buzigo busuka mukamu bungi webuti na ye kigambibwa ndi akute simu yeje yagula ku sente ze nasako na airtime na urugumyo urukomo na gambo wangi bandi bubi mukana muganda we muganda we aha muganda wangi bandi bubi ntasako kali bwaga ngetasako na tumula mchi mchi ba muli obubi na ngate muli makuru muganda wangi ebintu bagamba ngabi tufu ati nanga wabikola kati tukole tutia kwa njiza kwa mwe kanda mwe chokola nalula kati yee wanuwa ina ye goru kati ate goru ono naalifuna bubi yechifana yachifunye bubi ndiye chigambo chini sectarianism na ya ate eno mkunye nyola Muluganda ono arata nyola chilala ndifetuwa kama tiyabanyankole kali mwaka nesimu ya kutu sebo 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 chino natura ona saipi soba chibi chari ntikuwa ula ula mchi mwaka tayono yee ya Muluganda atona mwamutegede haliwa elayo kereleriye njini Baya game ni batu kutenyeze chiro. Bali batunonye ku mata. Aenda kutamira cha buntu. Buli abali ngokwe ba mugwirinde ko ya gere. Asitini ya badani de. Simani bayi ba. Akale. Mwana motuwe. Soka twala kutegeza abasirikale b'ekibuli kansemire kone ku microphone. Abasirikale abali ekibuli mwebale nnyo mwebale eddala ensonga ye mutambuza mu msango gwa fe. Kakati gukutuse ne gubavaako. Guli mu koti. Era tulagiddwa tuddayo nga munana ogwokuna. Kyokka mwabadde musindika fayiro. Ebintu byaffe mwabisigazza. Ate ne badde bino okugirako. N'olwekyo tukyerowooza muddiro tunaaba n'amaanyi. Tujje. Tubinone. Kuba tubyaka. Mujja tusaasira tuyinza okujja ffekka.
bembashe mwagala abane mpereke abane tujaine mikwano ja fe abatuwerekera ye abatuwerekera ku bacha bani abane ndo ngamba gena na bakazi baffe mukulike yo mukaguli mukulike yo baganda baffe mikisa myerere mikisa myerere mwebale mukulikire yo dala byebyo sija kongera ko binji nyo justice sano lyoka anti banaite musuze yo kubakati mande public holiday mubadde mujja kuyungira dala paka nozangalo akusatu ne katonda wa manyi muvudde yo. It is the final channel being the no. I'm out.